DP Production bulambulamba tubatukamyo natera VJ Ronnie behind my mic, a penny na full of film nga tuyingidewo bagamba Drigo Beat Studio. Yes, tuyino kalaba best entertainment Uganda beba kutusako mulembe guno muli mutya mugamba mutya volongoto mu lubiri season yokusatu nga tugenda kubatuka fundikira lunaku lwaliro webale kuba naffe kuva gye twatandikira ate kati nga tujja kuntandikwa y'enkomerero yako tukomyewo mu lubiri. Munnange waliwo ensonga eyisizza abakulu olwaliro. Ebintu nga bwe twabireka ebintu byagenda mu maaso n'okwonooneka. Akati ne wabaawo okugamba ekyetaagisa n'abakyalo ono kubanga atambulako anoonya ssenga we gwe yasigaza yeka maama munnange yafa. Ayagala okutambulako okugenda okulaba munnange kubanga munnaye bwe tolina baŋŋanda sayidi eyiyo gw'onooba otya. Embeera twaziraba zonna waliwo emikolo egirina okukolebwa wano. Naye waliwo abeetaagisa okuba nga omukolo babaawo. Kyava atuuza olukiiko ategeeza abantu be era ng'omuntu obuvunaanyizibwa omukulembeze kubanga otwogera bino kabaka mu lubiri munnange taliimu. Kabaka yabula. Kabaka taliimu ate nga kyetaagisiza ddala bulungi nnyo. Kyava ategeeza abakulu b'ekikuwatako era bw'atyo ng'alina okutambula ate agende abe ng'atuukiriza byayagala okuba nga akola kubanga eriyo emikolo egy'amaggi n'okubanga gikolebwa naye ate waliwo abataliiwo era nga bwe tulabira bino n'abakyala alabika nga ali ku lugendo atindigga olugendo ate nno nga gyalaga si kumpi wabula nga lugendo lwawala ddala. Waliwo n'omulangira bwe tulaba ku ssaawa ino situnamumanya mulangira yaani ono naye nga mu lubiri mwali nekirabika nti munnange alina okutambula okugenda. Betinga bitandise enkomerero yako tulaba volongoto kitundu ekyokusatu oba episode eyokusatu akatundu akokusatu. Munnange bw'ati yatambula n'atambula olugendo luwanvu era ayoga ng'atuuse obwibwe eno tuli mu nsi nno kati ndala yajja n'abamukuuma tuba tuli awo ono si ye ssenga ono. Munnange yalagiridde bulungi nnyo kubanga badde yeetaagisa okuba nga amanyibwa. Senga ne yeekanga omuntu n'asooka yeesiga banna. Senga kyava amuyita senga yeesise omuntu gw'oluddewo okulaba ng'ate gwe watambula n'obula mpise bannange n'akuzuula gye wabulira kudduka nga ndowooza mu jini mbadde nkuyise muzimu bannange senga nti mbadde nga tuve mu nnyonyi mbadde nzijja wuwo kakati munnange omukazi yatambudde lugendo ala maama wo bannange omwana yafaana n'abakyala yafaana maama we maama wa n'abakyala munnange yazaama dda yafa enziruka emisinde era abadde amuyise maama wa amuzaala maama wa Joyi ono omwana yafaana maama we takyali mwana nno nnyabo nesebo okugamba at least kanze kubanga oyo yangambye mbu waliwo oli nengamba at least balagiridde mulagirire nno mukazi wattu n'atindigga olugendo okuva eyo yonna okutambula kwali mu nnyonyi nengamba kanze ajjidde na mu nnyonyi lugendo lwawala tuli mu Jamaica nno olabira bino tuli mu Jamaica senga ne yeewuunya mazima ddala mbadde sikusuubira okuno toyinza kubanga weekweka abantu emyaka giyise miyitirivu obungi n'omanya nti abo nabavaako omulamu tawonekeka oba oliawo ng'omuntu azze senga nagaa nti omulamu tawoneka akwagala akunoonya bagamba ensowera ekwagala yekugwa ku bbwa ate omusaayi oluganda luba luganda nakunoonya mukazi wattu agamba senga nakunoonya kyava ajjukira omubuuzaako omanyi waliwo ebintu byetutandika nabyo nga te bye bali badde bijja oluvannyuma amubuuza olubiri lutya nti olubiri tuli awo bibuli lwonna lusitusa okujja okunoonya neyeewuunya bonna bazze omunoonya kiki
nenga bwomanyi n'abakyala alina ensonga ate nga ye bw'abeera tayinza kutambula nga taliko bamukuuma kati zino ensonga zaabwe nabaabwe kyava abagamba musooke mutuveemu ayagala ayogereko ne ssengawe muwala wange naye nga ssenga kwegamba yeewuunya kikyobadde onoonyeza omuntu okutindiga olugendo okuva e Uganda agende e Jamaica ng'anoonya muntu omu gw'otabanja eyasalawo kwegamba yakuddukeko akati munaye kyava munyonyola n'amugamba eriyo emikolo egirina okuba mu lubiri naye siyinza gikola bane nga tewali muntu wange ate omuntu omukulu ensonga zino ozimanyiiko waliwo emikolo gy'amaanyi mwana wange senga bino yali yabidduka akasiza nti onjagala nnyo singa n'akiraba nyezaako ne Jamaica gye n'addukira okuva e Uganda n'ojja onnoonya e Jamaica yali abyekweka tuukako ekyandeetera okubula amasimu ayina ensonga ze ezamuddusa n'amasimu n'agajjako n'ennamba n'azikyusa naye ssebo omuntu ng'okyali mulamu tobulaba otyo bba wange kati amuvira ku ntono n'amugamba omanyi nti muzabbibu yafuna mujja wange n'ayagala omukozi ababba wange nange nze nenkufuna George kakati n'aŋŋamba nti mukwano gwe yayagala omukozi senga nagenda okizuula mujja wange gwe yakutokolera oyo kwini munaanaasi oyo mujjawo oyo mujja wange senga eyasooka ewa munaanansi ankubuulire ombuusiza kiki ekyambuzaawo n'amasimu ne senga eyasooka okwegamba okwagala King Muzabbibu yagala kumanya n'ebifu nga mujja we asooka kinaddukirawo yali munaanansi kwekeja kati yagala kugamba bantu bano wadde muwala we bwe nali nkyali awo nempulira nti ensonga za munaanansi zali zikyagenda mu maaso ate agenda okuwulira nti ate Muzabbibu yatuusizza obuliisamaanyi ku mwana ate agenda okulaba nga ate mwana we ono yennyini nnyini bwe yajja okuŋŋamba nti bakugobye mu lubiri ojjukira ensonga twaziraba bwe yajja okuŋŋamba omulundi ogwokubiri nti bakugobye maama wa Joyi yagenda okugamba mulamu we nali sisobola kigumiikiriza senga agamba kyannema okugumiikiriza nazaala naye abaana aba baalina abaana babiri nasigala n'abo n'agamba mbikomezzaawo genda okuwulira yali yamufunyisa no n'olubuto ebintu senga agamba n'olubuto nalugjamu ebintu byamuyitirirako okuba ebizibu ennyo kweganga Muzabbibu yeefudde ekikulekule Joyi nali sikyasobola kufumba naawe akati senga yeebuuza yali agumidde mu mbeera ze naye ne yeebuuza bali bonna nali mbagumiikirizaako simanyi bano ba munaanansi naye ate nfumbe n'omwana owange muŋŋamba Joyi tuliddwa omu kyampa essanyu era nenkugamba nali sisobola kugamba teyasobola kugamba Joyi bintu ebyo nti munnange omusajja gw'olinako ensonga ate nange ye bba wange wadde abasinga baye tebakimanyi yagamba kandekere omwana emirembe naawe okusituka mu lubiri okujja okunoonya nsi sengaawo kakati bwe kiba nga munnange buuti osazeewo n'ojja onnoonya kadde nkwatulire ekiriwo waasaliddewo kamwatulire tewali buzibu emikolo mubadde mutegese ekyo kati nno nga badda ku nsonga maze mubuulire obulungi ennyo biki ebyaliwo Muzabbibu yaliko bbaawe era balina abaana babiri wakati waabwe ndakola kifeena tuli bagenyi kakati kyava kkiriza okugenda okukomawo Uganda ajje mu mikolo gino egy'omu lubiri John ewange naye ye bw'abajja ajja kujjanga mugenyi asa bulungi yali gaadi mu lubiri lwa Gonja nagenda okukizuula nga ssebo Muzabbibu bamuwa olubiri kyewuunyisa nti Muzabbibu yalina mukuumi mu lubiri lwa Gonja waaliwo kabaka edda bamuyitanga Gonja kakati Muzabbibu gwe yaddira mu ntebe kwegamba Muzabbibu musajja muzibu nnyo nga bw'omanyi abakopi Muzabbibu yali mukopi tiyali mulangira nti bamutuuza ne bamubuulira nga kugamba a king to be kabaka bwaliba yali musajja nga yeekolera gye mu lubiri mukuumi wa Gonja n'amukwanga obwakabaka kyovula kugamba ne Muzabbibu bw'alya entebe neyeegiriisa ng'ekisota entula ali mu baana ba agiriisa kakati nno tukomawo tuva e Jamaica tukomawo kakati nno eyali munnaffe gw'otegedde oli omujjukira bulungi yali omukuumi ow'edda anti abantu bakuze naye musajja wattu yakula kati omu balondebwawo ate abawi b'amagezi mu lubiri ono Gaadi Boogere yali musajja mulungi nnyo kuva dda omumbo wa Boogere
yali mumbowa wuno yeeyogererako ddala bugere kakati ye musajja atuuza abantu n'ababuulira olwali olwo kubanga mu lubiri amazeemu ebbanga omulimu gwange naye kati nga sinayogera bingi kati badde njagala waliwo ensonga ezaali ziguddewo ez'abaana abalongo be twamanyako abaalina okusaddaakibwa boogera ono yali mu lukwe naye tebakimanyaako n'omulu n'ogumu kati olw'ensonga ezo jo nabaddeko ne kingi muzabibu netwogera ku nsonga ezo ensonga z'abaana bazogeddeko ne muzabbibu ensonga ezo ezisinga obungi n'aŋŋamba mukyala we akola ki wabula mbu ebinaaba bisingawo abantu bye baayagadde okumanya abakulu n'abagenyi tunyonyola buli kimu kabalinde n'abakyala ababyeyogerera kubanga abaana abo bamukakatako baana babe boogere n'abyejjamu nga tabimanyi n'omuno jukira nessenga mu kujja agamba nzize nga mugenyi tojja muteeka mu nsonga yonna kati kabazala n'atandika n'abaaniriza baana abo ababiri ensonga y'abaana kati yalabikako waliwo omwana omwe yalabika ongeziddako nnyo anti kugina emikolo kansuubire omukulu kyemano ono yalina otunyonyera ebisingako awo kati ensonga nno ziriko abazitembeeta baabazimanyi ennyo mukulu chairman ng'oyo kakati bo bagamba omwana muleete omwana oba omu yalabikako omwana aleetebwe naye nga kyewuunyisa abaana omwana yaba yawonawo atya ate nga bagamba nti abaana baawonawo babiri tunano famire dokita mbadde nsabye atilisiti ajje so nno omukyalo ono okukakasa n'abakyala okukakasa nti abaana aboogerwako oba omwana ayogerwako we akebere bonna yagamba nedda tuleete omusawo abamanyi DNA kitingako n'omuwala eyamukonokitinga okujja okukola mbuno omulenzi ono gwe twogerako kyembadde eyawa akabaluwa omulangira ajjukira nti omukozi mu kiyungu chef yawa omulangira akabaluwa n'akawa maama we kakati awo ensonga bwe zitandikira okumanya nti mu lubiri mulimu ate omuntu ate owamuddadala naye nga yajjanga mukozi naye mbu waliwo eyamupangira kati muno omwana omuwala eyamupangira oyo naye aliko akabuuza bwe kiba kyetaagisa mbu leero byakuggwa ebyawano tebitera kumala bbanga ggwanvu ewa muzabbibu tebimala myaka tuba tuli awo omusawo omukugu ng'agenda ng'akebera kati lipooti egenda okuvaayo bagamba kabakebera abaana aba wabandaba babiri omulenzi neyamupangira omulimu omuwala oyo kubanga kigambibwa ngu n'omuwala bw'agamba wa gye yava eyo yewamu ngaeyo omulenzi gye yakola ki gye yava kati goba maama otegeera nti abaana bange bwe babuzibwawo oba bwe bakwekebwa batwalibwa luddawa tibatwalibwa mu Jamaica jukira gye babatwala kati omulenzi yagamba yava mu Jamaica so n'omuwala ng'asaba omulimu yagamba yava mu bitundu byeyo kale kyali kyekola bwekozi munnange emboozi enyuma eriyo akakyakaza eddookooli emboozi eriyo enyuma eriyo akaseeteeza eddookooli akati ate akuwa okulya akuwa kunyumya mboozi naye nga mugamba mutya mujebale VJ Ronnie the Master tulaba Volongoto season eyokusatu mu lubiri Volongoto mu lubiri season eyokusatu olubiri olw'omusajja ate mutya obwakabaka yabufuna bufonyi abannayi ne yeegiriisa kakati senga negwe bakwasiza ate bivudde mu kkebera abafuuse ensonga mu lubiri kakati ng'omugenyi yalondeddwa oba lwaki munnayi ne bamuwa omukolo guno okubanga ekigambo kino yalina okukola kyo kiyitamu kyava asooka n'abaaniriza nga baakubasaddaaka abaana abo mbu baali bakusaddaakibwa n'abantu besimanyi sigenda ku naye mbu waliwo oluko olwakolebwa oba baali baani abalukola senga abyejjeemu ye kati mugenyi jjukira abadde abuze n'abamu kuno tebamumanyi ndowooza bwe kumugamba agende abuulire kingi kati n'abaddeko ejamayika nze gye naddukira gye mbaddenga mukazi wattu kyava ababuulira yabadde yadduka si kuwaŋŋanguka nnooko Uganda ng'ali Jamaica eyo naye munnange olw'okubanga emikolo gino gibadde ogina okugenda mu maaso muwala we kyavudde amuyita ekiri mu lubiri wano naye nga nono naye agamba neebuuza ekiri mu lubiri ki ekyabaawo bw'ojja nti tiyabimanya bino ebintu ebimu bibaamu okubuzaabuza kubanga munnange olubiri lwa muzabbibu lirimu amateeka mazibu ambi ono akka
AKX Kato. Chef. Kakati DNA. Nilwa muzabibu. Mwana wa mu lubiri muno. Ogenda okebera obulungi nga Kato. Yangambako maama waabwe. Simanyi Wambi. Nti omwana ono Wambi ne Kato. Wambi Kato. Baagalana. Wambi Kato mwana wa mu lubiri. DNA bwagamba musayi gwa muzabbibu. Naye ate omwana yamupangira omulimu omwana ow'obuwala. Mbu balabika bateekyama. Muzabibu nga meidi. Engeri gye yali ayagalana ne Wambi. Kakati mbu omwana oyo yajja okukola wano omwana w'obuwala naye nga yalinayo boyfriend wo Wambi n'apangira Wambi omulimu naye akigenda okuzuulwa ng'ate abaana abo baagalana naye ng'ate mukebera wano eri kulaga nti abaana bano ba Luganda ate bombi bazaalibwa mu lubiri lwa Kingi Muzabibu. Kazoba Kanyamuhanga oliri amawano mbw abaana ba Luganda bano ffe twabimanyako dda naye olubiri lwetu bimanyangako. Bakola mu lubiri muno. Bakola mu lubiri wano muno. Omu yapangira munno omulimu nga tamanyi nti gwapangira mwanyina. Jjukira nti omwana ow'obuwala oyo yadduka muto. Bambi yava yakyali muto nnyo. Kati Wambi n'akula nga tamanyi mwanyina. Ate oluwala bwe lwakula ne lujja lwetiriba saluti nga lumema bumemi bwe luti. Lwogera luserera buserezi. Ate nga bw'omanya abavubuka ab'ennaku zino nga talina bw'amuleka waggulu ng'alina mutegula. Ebintu bibi ne bituuse mu lubiri olwayo maama akwegamba byampuna. Yeewuuza ki ekiddako. Waliwo nno omulangira ono sunamumanya mulangira ono ali biki naye ye mulangira gwe tulaba ku ssaawa eno. Ensonga zino si zaakuzannyirako. Abaana baali baakusaddaakibwa ne bawona ate kati William nno battadde ekyama. Era jjajja mwennyini alina otugamba. Kakati jjajja ndoze yanaabako kyatugamba ku nsonga nga zino. Tuba tulina kukola tutya? Simawayo mukira manono. Biddirira biggwa luddawa. Kalabalaba mu lubiri luno. Kakati ono. Abaana nabasaddaaka misana. Yagamba abaana yabasaddaaka misana. Yabalabira ddala nga abasaddaaka. Kakati bw'ogamba ate baawonawo ate oba baali ku lubaale ki oba mpewo ki ezaabwe abantu abo baba n'amaanyi. Baba n'amaanyi n'ono omusaddaasi yawunga. Omusamize yawunga. Ti abaana bampita batya mu ngalo n'ensaddaka nasaddaaka biki naye oba we bali balamu bali tunakola tutya. Kati ekyagaanye kiba kyagaanye. Bw'okirekanga bulesi naye ate mbw abaana batta ekyama. Kakati olukiiko bwe lwabuuka abaabirimu bembiririvu nga bw'obalaba newankubadde maama wa Joy oba maama wa Naabakyala ono taliiwo Mukama yamuyita kati tuzzaako ki. Muzabbibu nno ayina ngeri gye yakozeemu ebintu bye. Yasiibudde omukyala nga tamugambyeko walaga. Yamusiibudde busiibuzi nti ŋŋenda n'agenda. Baabana nti abaana gye bali olubiri Muzabbibu taliimu bwe twogerera bino. Ebintu bya Muzabbibu bizibu nnyo. Tukitegeddeko nti Muzabbibu si mulangira yatabanko mulangira wabula yali mukuumi mu lubiri abambowa. Gonja obudde bwe yali kabaka oba byali biki kyekyabaawo n'amusimba obwakabaka. Kitegeeza alina okubeera ng'amanyi gyali n'omuwala mwennyini naye babirye. Olumaze okumukebeza ebya DNA ebibuddemu bwe biti ye atandise okubogola ng'embwa ng'agwa. Ekiri mu lubiri okimanyi abaana bwe babakebedde buli omu omanyi nti afuuse ekintuntu bwe beetegedde nti ba Luganda. Omulambo abogolanga akabe akasaata. Omulenzi ye kwegamba afujja nankani jovu kiki ekigenda mu maaso bakyali balamu naye kati ekyokukola kyekiriwa. Nze banange ndaba wano just Volongoto mu ebintu biganye mbu Volongoto afuuse Volongoto mu lubiri. Kati tukole tutya senga? Kyekiddako singa tukole tutya? Kabazala yeewunyiza awunze yagamba abaana bange tebalina kufa ne senga nagamba tekisoboka. Kati abaana ate bafuuse ebintu ntu omuntu agenda kukola atya ng'abaana balina kunoonyezebwa kubanga otwogera bina tewali n'omu amanyi baana bwe bali. Kanzireyo Jamaica kasi emikolo giwedde. Nonno senga mbw ayagala kusiibula maka ng'omwana tewali buzibu tojja munoonya mpolampo. Banaanoonya bunoonya abaana naddala eyo omwana ow'obuwala tewali kyakukola naye senga agamba nze nsiibudde nzira Jamaica
omwana omulekereddaawo singa omwana omulese baaba nasigala ng'anyenya mutwe maama yagenda dda munnange ebyakuno tebitira kulwa wayita ebbanga naafa okusanga kakati nno ono omwana alabikako wano kiri nti banange nsobeddwa waliwo omulangira ajjukira owa wano gwe yazaala naye era gamba eyaleeta akabaluwa ewa maama we nti wano waliwo omuntu naye alina akabaluwa kaakano gamba oli owa keyajja nako okuva e Jamaica nyo oba asobola kukomawo mu miitingi wetwali teyaliimu yali nga yagenda n'abaana abaalimu batwagamba tubakoleko DNA olwamala bakolako DNA nabo ne babula abaana abakolebwako kukeberwa ennanga butonde nawulirako just ng'alwangamba muwala wange baabula batyo eddalu mbunno omumbejja alabika yagwa ddalu badduka buddusi mpulira binsuseeko naguno omutwe kakati abalongo abo terina omu amanyi manyi kyakukola n'ekirala yagadde obanjulira olwaleero luno ono gwe mulaba omulangira ono bamwanjula muli mukundaba naye ono mundabye ebbanga naye ono ye mutabani wa kabaka omukulu bakamuleetanga juzi ono muzabbibu yali yamuzaala bbali naye nga ye mukulu mu baana abalenzi wano munnange n'abakyala kyava amwanjula abamu babadde bano tebamumanyi bulungi naye nga munnange lulenzi nno lulungi era nga kugamba lulangira lwennyini oluwedde engalo namwe abakulu ndi musanyufu okujja n'abeebaza wabula muzabbibu baaba yatambuza ekyuma muzabbibu tukwatire wamu tugende tunoonye taata kakati jjukira tate muzabbibu yasiibula ye tewali n'omu yakolaki yamanya gye yalaga yabula bubuzi bwati wadde yasiibula mukazi we kati mulangira agamba twayinoonyeza taata naye ku mukono ogwa ddyo oyo naye mwana wa mulubiri wano mwana wa mulubiri awo ne batambula bagende balowooze ku kyokunoonya taata tukoze tutya taata yabulira ludda wa ebbanga lyekulungula kyempulidde wano kakati ono omwana n'agamba kyempulidde jukenda ono tumuyita mulangira wano mwana wange ebiri muno ate bizibu ono abuuza naye ebibye omwana agamba nange maama byempulya sebitegera bulungi olwo ebyange byo biri bitya mutabani maama amugamba kiri mu lubiri kizibu ebiri wano baaba wenkunyumiza sitole gyenvudde emabega wange gwate bwenkubuulya gyenvudde wange otya olaba wuuyo taata we yabuzeewo obubuzi ono naye aba mulangira mwana wa muzabbibu naye kankunyumize kino naye maama kyeyavagamu kakugirewo okujja wano okukola amazima senga wange yandeeta kale baliya senga we yamuleeta sengawe ng'ate sengawe yali muka muzabbibu muzabbibu n'agamba sengawe bale kuleeta ttooke nayo naali kuteeka ku mumwa mizeeko ekyo kyatuukawo makatigo ne kingi waffe kakati omwana yagala amanye ebiki ebyabaawo taatawo yansooberera mu kisenge kyange nga neebase omwana wangi maama agamba taatawo yasooba yakuba ensoobo nali neebase kwe kuzaala bali abalongo kati abo be yasooka okuzaala be baana bali abaabuze taata yakulepinga bulepi taata yakukwata bukwasi epinga nti yansooberera ati bagamba kukwata kabaka takwata kabaka abaasiimye okukyalira mwe mwakula mutekale bba gana ne tubabuzaawo abo abaana baabuzibwawo wadde baali bakusaddaakibwa onava okubeera wano ono oye bamuleeta buleetisi ono ye omulangire ngu tulabyeko muleete buleesi bagwedda kigambo kibadde tekindakidde nti male yabaamuno naye ng'era mulangira ekyo ekintu tata kyakukola ekikolimu tekigenda kungoberera nze nga mutabanyiwo bambi ono atiddemu kolimu ekyo taata kye yakola gy'oli tekigenda kundeetera obuzibu mu bulamu bwange oli mwana wa muno kale kiddemu mwana wa mulubiri muno siri mwana wa mulubiri nti nedda manze nvaawo olwo ndi waawa zaala laba bannange anti volongoto mu lubiri mbono si mwana wa wano omusajja yanyamba okutolosa kati waliwo omusajja yamuyamba okutolosa abalongo bali
tumumanyi musajja yali omulungi musajja muntu mulamu tema mulungi n'atolo nga mukuumi wa wano boogere nze just kyenalaba okumukolera kati yenna kumuzaali maama kyeyalaba okusasula boogere kyali kimukyuka jugamba nti maama ono yafuuwa boogere akaama ndoza yamugamba nti ndikulabamu tawo ye boogere taatawo ye boogere omusajja mukulu gwolaba oyo ajjudde ebirevu mu mutwe ne mu birevu ajjudde envimanya mu mutwe ne mu birevu abakazi bazira n'ogumira ebizibu ebyo byonna mutabani we yamugamba kimu ti abakazi muli bazira tiibwakyo n'ekyange ne kati maama tukoze tutya nze okunzaayo wa taata wange kaakati omwana agamba taata ntwala atya ŋŋenda ate ewa taata babadde bamanyi nga mulangira kubanga nange munnange ebibano tebijja kunkwatako nga kitange waali mulamu nja kugamba edda kati kubikwata mpola maama n'amugamba bino bwe biti akuwe mutayimu obikwatanga mpola mwana wange ontegeeza kale n'omutabani n'ataba mubi n'omutabani mulungi nnyo bamukuzizza waggonjibwa era ng'abalangira bakuzibwa omanyi kati nga bwe tulabye muzabbibu tiyakuzibwa nga mulangira naye ne bamukuzizza nga mulangira mwesimbu mukwata mpola ngeri gye bagenda ategedde ensonga ezo maama kangende muyite genda muyite kale ategedde ensonga ezo kale nno kyava aguma kubanga munnange maama wo bw'aba akugambye ekigambo okkirizanga yeko ali munnange maama akuyita ekyokutikkira kubwaka ensonga z'okutikkira zaagala kwogerwako kugambe aŋŋambye tekisoboka nti weetaagibwa kakati mwana mukulu omu lubiri muno ono nedda eyakaleetebwa yambadde ebyobulangira saakulira yalabanga teyakulira wano ate ono yeyakulira wano mbuono yali badde atikkibwa bwakabaka kubanga munnange wambazi taata bwatyo yagenda tebamanyi yalaga ate olubiri teruyinza kusigalirawo kweganga tewali ali ku nnamulondo alize nki abuganye ebyobuwanga bwaffe tobimanyi naye bagenda babikuyigiriza nga ofuuse kabaka ono agamba saakulya mu lubiri nze sibimanyi ebyakuno nti nedda bajja bikuyigiriza nga ofuuse kabaka nedda tekisoboka aganye kubanga nze ekisooka saakulira wano nze nakulira mu bukopi ate gwakulira wano ensonga ntuufu nnyo wano naye ate obwakabaka munaye tebabugaana nga babadde bakugambye nti gono oddako temunyumangako mupisa bulungi buli kyenja ekimuveezezzaawo wano yali badde yaddeyo dde ewaabwe oba yakulira ludda yagambye yakulira mu bakopi kobadde bagenda okunti babadde bamulabirira bulungi bamubuuza bulungi alya bulungi asula bulungi tekisoboka kati ono yategedde dda nze siri mwana wa wano naye tayinza bukkiriza obwakabaka kisoboka kubanga nze sooka saakulira wano nze saakuli wano bajja kutiikira mugwe kyeba nakugambye bagenda kuyigiriza enono za nti bajja kuyigiriza kati bifuuse bya kifuba nno takangende ngambe naye sirebanko omuntu agana bwakabaka nagamba kangende ngambe maama lwali olwo bangi tulaba volongoto mu lubiri wedda nkunoonya eri yona nga mutabani agamba nkunoonyeza maama nga sikulaba so kati maama kakati ensonga ontumye ngenzeyo nembutuukiriza naye oli angambye obwakabaka tabwagala oli obwakabaka abukubye banyiribwo gwomugu bwe tagenda gusobola okwetika obwakabaka wano bwona tajja kusobola mbeera za wano kaba bumpe nange nemugamba agamba abinkwasa nange nemugamba ntayi anti kituufu mbadde manyi naawe ogenda bukkiriza naye nga maama agamba oli mutufu oba kubukkiriza ate obadde okoze bubi nnyo anti olaba obadde okoze bubi nnyo kubanga kimaze okutegeerekeka munnange nno obwakabaka kintu kyamaanyi nnyo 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 ovudde kwabo munnange abajja bo nga bagala kutwala bwakifuba niye obwakabaka bwa mu musaayi bwe bukulembeze obutabako kugamba kuwannaanya si bwakulwanya si bwakirwanire kwaniriza era bulondoola kakati abakulu n'abakulu bajja ensonga zino zikutte wansi ne waggulu nno kale naddala ensonga y'omwana ono atudde wakati wano bangi tebagimanyi byama by'abakadde abayitibwa bamaama baffe anti otusanzeko ku bibale twogerako wano kati ensonga eno ebadde egenda mu maaso anti ojjukire twali ku mikolo gya kutegeka kati natumye ono mutabani wange agenda alabe bambi mukazi wattu ebisinga obungi yafaafaaganye nabyo ate ono mutabani wange aze n'aŋŋamba mbu oli aganye teyagala abuulira abakulu bekikwatako oli obwakabaka abwekubye obwakabaka abwekubye bannaye ŋŋenda kukola ntya ate mbu ye mulangira omukulu tuba tuli awo n'abalala bayingira olubiri ensonga za wano bannange wa muzabbibu si zakuggwa leero kubanga muzabbibu kutwogerako yennyini sitabadde musajja mutene omanyi omusajja okubula obuuzi nga tewali n'omu amanyi wa gye yagenda kati obwakabaka bunaabeerawo nga kiwowongole
tulina okusala amagezi okulaba nga obwakabaka waliwo atulula ku Namulondo. Tunaakola tutya mukwano? Buli omu yeebuuza obwakabaka omwana bw'aba abuganye tugenda kukola tutya. Ekirungi kati bano nabo baaze mukisa gw'amaanyi n'abakulu abalala tulabe katuteese tulabe ekinaddako. Kale. Kati maama Wanje. mbadde nsaba mbalekemu. Ono abiddukamu oludduka kubanga yategeera yaali biki yabiddukamu oludduka lwakuno. Naye bannange abakadde abatuzaala abayitibwa abakazi mukuuma ebyama mwebale kale musirikira bingi. Senga yakomawo senga nga mulungi senga yadda. Maama yono omanye ennyonyi yazifuula bugaali. Wali otya muwala wange? Ennyonyi yazifuula bugaali. Nkulike emikolo luli egyo. Ensonga zino yazibalekera kati yakadda buzzi abakulisa bye yabalekera. Ne olowooza byaggwa. Teyalabika. Munnange baanoonya naye muzabbibu yabulira ddala. Nange munange. Muzabbibu yabula. Nga ndi eyo. Kakali nno senga gy'abadde alina bye yawulidde. Omwana ajja. Bw'aba ali eyo ng'eriyo omwana ajja. Nga bankyali awo. Kandi nga omuwala oli babiri. Eyagwa eddalu. Mba nkyayogera nga ndaba omukyalo omweru ajja. Bw'amuyita Sheri. Kakati byayingiddemu omuntu bamuyita Sheri. Bw'aba Jamaica. Konze nkuyambe ntya. N'aŋŋamba singa amaze okudda ali kuno. Mwami gwagoberera gwanoonya. Omukyalo oli amugamba nti nina omwami gwe nnoonya. Konze Sam ate ojja wano bakulagiridde nti waali. N'aŋŋamba mbw abadde atulakinga amasimu. Ensi yakyuka dda abantu banoonyeza bannaabwe ku masimu. Ennamba eyo gy'olina mu ssimu y'omuntu akunoonyezaako ne bakufuna w'osinzidde. Kane mubuuza Saamu yaani? Ajja amubuuza Saamu naye nga Saamu tamumanyi. Mutabani waffe Kato naye atuuka. Ate Kato okutuuka tagudde Sheri mu kifuba. Kakati wuliyo ebyampuna. Mama ate nga bwonna oba oli awo ng'okyebuuza g'omubuuza simumanyi. Simumanyi. No mama waffe Saamu yaani? Kambu yatulonda. Kakati aba ali awo ng'omwana mulenzi oli omulongo Kato gutwogerako wambi. Ng'asisinkana Sheri ewa ssenga ng'amugwa mu kifuba nti bannange maama nga ye maama eyabalonda eyabakuza. Okundaga ekifaananyi si kye kyakingi Muzabbibu eyeeyita John ewange baawo. Kati wulya Muzabbibu enviiri zinzigwedde ku mutwe. Omusajja omukazi oli Sheri agamba nti ye munnange be baakuza abaana abo nga bali ng'ate bbawe ye Muzabbibu naye. Ekindeese wano bye bigere byo. Omusajja atabadde yatabaaza engabo yatabaaze Muzabbibu. Omutabani gwe bagalo. Bulijjo yebba wa Sheri ate nga Sheri yakuza abaana bali abalongo. Yakuza abaana ba Muzabbibu mutamanya. Ate Muzabbibu eni wassenga yeyitanga John. Kabaka yali yazaalako mwana wabweru. Wabula singa otabadde bamunyumiza kabaka alina omwana omulago yazaala ebbali eyo. Teyakomanga kwegamba kutabaaza nnyago mu lubiri wokka naye nebbalibbali yatabaazanga ennyago. Kale nno ne tuba nga tulinawo n'omulangira omulala. Oyo ye Muzabbibu. Kwe kuyita naye nange meeting. Akati meeting etudde wano yansonga kubanga omulenzi oyo omulangira obwakabaka abwekubya abuganye. Naye kyekyo Sheri aze anoonya baawe. Sheri anoonya Muzabbibu. Bawula Muzabbibu. Onye yatubulako. Namanya omukazi tangambye. Mbukinge Muzabbibu yamuleka ewaka e Jamaica emyaka mingi talabikanga. N'omukazi twawulyanga akuba masimu ennyumba enetera okuggwa kino nakiri. Yawasa omukazi omulala gwe bayita Sheri ate yalonda abaana. Olaba ensonga ezo Sheri yalonda abaana ate nga Sheri weri mu Jamaica kugamba Muzabbibu abale ne kugamba atalaga n'asandaaza n'asagula n'akuba enkasi. Oyo kabaka bikolebero ne mu Jamaica ayinayo amaka. Omusajja bwati bwabuze talabikako wagimayitire ne Sheri naye amunoonya amukime mu Uganda n'ab'omu Uganda bamunoonya tebamulabako. Kati ndowooza alina walagi yagenda
kwe kubula na akyasandaza kika muzabbibu tewali kyakola kuba ono mwana wange sisobola munyiigira. kale lwe munnange ensonga zonna singa yabireka byafuka byampuna omusajja yabatabala butabaazi omwana ne ssinga kati omusajja ono bw'awulira ebingi ebyogeddwa ku muzabbibu n'awulira nga bimutami n'agamba oyo muzabbibu yaweebwa na buweebwa mulimu kuuma lubiri. Ekyo ki mbu muzabbibu si mulangira jjajjanga omukazi yatubuulira ebigambo ebya muzabbibu era mbu muzabbibu tiyali badde kabaka wa luno lubiri kubanga tabanko mu lunyiri lw'abalangira. Kakati taata gwe akuuma olubiri luno nga abakulu b'ekika oba b'ebika tubuulire ensonga bwe zaali. Ensonga za muzabbibu muzibu nnyo katuzitegeera olunaku olwaleero. Muzabbibu afuuka atya kabaka? Ebya muzabbibu byali bizibu nnyo. Kyova olaba n'amayisa gano gonna g'akoze ng'asandaaza abadde yagwa bugwi mu bintu. Omanyi omukopi bw'aweebwa obukulembeze obwo obukulu n'ennyenje kale zikaaba byali bitya edda ennyo eyo mu bwakabaka bwa Gonja bwe buno obwakabaka bwa Gonja. Kabaka Gonja yalina ekkula lya Nankyala bannange Naabagereka oba Naabakyala kyali kikyala banenga kyatuula yazaalanga bulungi abaana be gala kutwala bintu byange byenkoleredde naye era Bagonja bwalwala n'aba mulwadde nnyo. Naye kati abantu b'obwakabaka buno baali baagala kutwala bintu bya bwakabaka nga bali mu pulani nakutta busi musajja ali ku ndiri akyagaanye okufa bagamba tumuttire ddala aveewo batwale ebintu. Kati bami Naabagereka oba Naabakyala kyeyava agamba nayita abalabe nti bagala kutwala ebintu bye twakola nabikola nekitammwe naye ngenda kukola nti amazima babitya mu ngalo ddala ng'ebintu bimugendako. Yali n'abaana be babiri abo omumbejja ahe n'omulangira. Buno bwe bwakabaka obwedda. Kati omusajja mukulu oyo jjajja we bye yamunyumiza bye bino anti agamba nti muzabbibu tabangako mulangira n'obwakabaka tibwali badde bubwe n'ebintu byavaawa byava ku Gonja kabaka Gonja byali bwe bityo. Kati tutandika okulaba firimu gye yali badde yatandikira ebintu muzabbibu afuuke ekyali olwaleero byava wano mu bwakabaka buno obwa Gonja. Tugenda mu maaso. Best Entertainment Uganda VJ Ronnie the Master tubagala nnyo mwena ate nga tukyaleeta wonna mwebale kutwagala ate mwebale tuwagira tukyaleeta ate tutazanya masannaale tukyalaba ate volongoto mu lubiri akatundu akokusatu oba season eyokusatu ate nga yekomekereza twagala okulaba kugamba muzabbibu ono byali bitya byavaawa era byaggwerawa nga tuli mu lubiri luno olubiri kati lwolaba lwe lwa kabaka Gonja. Twali tuli awo waliwo abali bakyakaza eddoko oba amalookooli abaana abaino bannange buno obwakabaka bwaliko ebyana bya Mungu. Laba kino nga bonna batiba butibi batiba butibi bannange obwakabaka wakuba obwakabaka obanga oba oli mu musaayi ogwo weesunangako. Abakopi tulabye twaye tuli awo nga tufunye omugenyi nga wa munju. Olaba bwe nkuzizza omwana olaba bwe nkuzizza ekkula kino nno kimbejja kindi wala kimbejja kakati yajja ng'ekimbejja kirina ettigi lyakuno ono yali azze kukyalako. Munnange senga w'abaana yajja okulaba ku maama muto maama muto yajja okulaba ku mukulu we. Ndi wano naye si byangu. Munnange nga bw'ojja n'okyaliya muganda wo nga n'abakyala ebintu si birungi. Kati yagamba bano basooke baveewo kubanga ensonga zino zaali za munda. Ono ajja abuuza ate musango kiki ekibaddewo. Musajja mulwadde. Nga Gonja mulwadde. Abantu baagala twala Namulondo yaffe
abantu b'omu bwakabaka bwa Gonja baali baagala kweddiza bintu bye. Muganda we n'amugamba olina okulwana, abakazi suba balwanyi. Ladies fight. Kino tekyali tekirina maanyi ago nga si kyekimanyi ebyokusika omuguwa kikazi kyattu kyatula kyamala. Kigamba ngenda kukola ntya? Ebintu twabikola ne bba wange. Olowoozaako ki? Nga tekimanyi kikazi kyattu. Gw'obadde osibirako olukoba ate bwakugamba nti nzirayo. Wabula yamugamba nkubuuliddeko. Si byangu. Ebintu si byangu munnange, amaanyi ondaba omubiri ngwina naye siri mulwanyi. Ddi muzabibu ajja emisinde ng'ali kakati kyava mugamba naye kandi nabikunyonnyodde bulungi kankubulye. Waliwo gaadi muzabibu, uli erinnya gaadi muzabibu, oyo yali mumbo wange akola mu lubiri. mu kujja akapapula nga ngamba nkasome. Kakati yaleeta kapapula Kaakano ke yawa n'abakyala mukagonja mukakabaka Gonja anti bagala kutaani kabaka. Bino byali bikoleddwa olukwe lwali lunene nnyo kazi n'abasajja abaali bakola mu lubiri. Teri muntu yenna ateekeddwa kola kitegeera. Kino kyali kyakyama. Binsobedde muganda wange nkole ntya kabaka muga. Kana akabaluwa gaadi muzabibu yakaleeta n'akawa n'abakyala ng'enkweza okutta kabaka mpitirivu. Taddera mu matege. Be banaategeera tebanzite. Ate ng'akutaasa. Kati muganda we yamugamba olina okulwana. Bbaawo. Olina okutaasa bbaawo. Mulage n'akapapula. Twala akapapula kano okalage bbaawo omubulye. Luno lwali lwali nga bw'ogamba plot. Olwali lukoleddwa abakola mu lubiri, abamanyi ebyama by'omu lubiri, abasemberera kabaka, ab'oku lusegere nga bali mu plan ya kutta kabaka Gonja. Mwana wange. Naye ono omukuumi ono gaadi muzabibu n'abigwamu n'ajja n'akapapula plan yonna n'agireeta. Kalabe kana wakayigiriza ekyeyo. Naye banne uno omwana nga atibula. Naye n'abambejja b'ennaku zino tebakyatibula. Naye obudde buli obwa Gonja. Kati nina amaanyi. Tokitya. Tulina obirwanirira. Kaakati sisita n'agamba n'okugenda sikyagenze mangu. Laba omubejja bwakwata ku maama we. Ate kyogamba abambejja b'ennaku zino nga gaddewo. Ntankulirako. Kale katulabe. Oluvuvu mu lutandise okutambula. Lejo saakutegedde. Akati ono ye gaadi muzabibu. Gaadi muzabibu ng'ali mu lubiri, abantu bangi bali mwagala yoyo. Jo lwagudde n'adde emponya kabaka waffe. Ate yabadde. Emponya kabaka waffe legeno tuka. Muzabibu alina ebintu byakola mu lubiri obumanyi nti byali bingi. Badde mu luke lwakagala kumutta. Mukama. Laba nno nga bumanyi obutamanya bw'abantu yagenda n'abotola ebyama. Budde n'enteka akapapula ku kwini waffe. Muzabibu yajja jjo ng'adduka emisinde n'ajja yeekuba ku kwini pa ne bagamba atabadde ki. Naye nga yali pulaani yakumukwanga kapapula akaaliko pulaani ez'okutta kabaka Gonja. Bo balowooza nti oba abadde ki nga gaali magezi, yalina okuyita mu bukolomoni obungi ennyo okulaba nga abalala tebabitegeera. Naye ate laba mu butamanya bw'abantu n'ajja abigamba ate abakozi banne. Bamugamba oli muzira. Tulina okukola ffe ng'abakozi. Kye tulina okukola, tulina okuyirawo kabaka omubiri. Bagamba w'oligwa wendigwa. Alikukwatako nze ndiyiwa omusaayi. Awula bannange ensi eno nzibu. Naye kabaka waffe Ssekabaka bamulumba mu lubiri wano Mmengo. Abantu badduka buddusa abagamba nti w'oligwa wendikola ki wendigwa. Sister wange agala kulabako. Kakati kabaka Gonja abaali kundi ekirwadde nga kimubalemberezi. Kati mukazi yamugamba oba n'abakyala yamugamba nti muganda wange azze okukulabako. Obwakabaka bwa Gonja nno munnawe bwakabaka bulungi nga gweoyinza okukola nga bweyagadde anti olaba. Si byakufukamira nkola ya nnongooseemu. Nkola nnongooseemu. Obukuluma. Kati mulamu yabuuza kabaka obukuluma mumusooke muveewo. Ebintu by'abano biba byakyama. Towuliriza nga nsonga z'abakulungu boogera mwana mwagala kukola kutambuza lugambo. Genda mu lubiri. Munnange ng'alina omunyonyola ensonga zino. Waliwo ensonga etambula mu lubiri. Gala tuyambeko. Munnaye gaadi muzabibu yeyakutaasizza. Kakati
yazze wano n'abakyala yabuulira Kabaka Gonja n'amugamba gaadi muzabbibu yakutaasizza baabadde baagala kukusaanyaawo yenna ng'alinga omulalu yazze nga yenna akugamba ng'alinga omwokyeko omuliro anguddeko bw'ati n'abaako akapapula ke yandika abamu ndowooza baali babitutte mu ngeri endala nti muzabbibu ati agwatya ku n'abakyala bw'ati agala kulaba kuwaasa bita emaaliyo yonna munnange nga mpa kapapula nga kuliko pulaani mubagala kutwala mu maali yo yonna na buli kimu kyonna ati nabo bakutte onabuuzaako sisita wange n'aŋŋamba nkubuulire ekituufu ekiriwo nti baagala kukola ki kukutta gaadi muzabbibu munnange yakutaasizza kale nno n'abakyala kyava agenda n'okukatiriza ensonga eno gaadi muzabbibu akati Kabaka amaanyi agogera gaali matini kyava mugamba nkubuulire alina obugambo obuyamugamba nze mbuulira vijja enzokka naye temufayo mujja bumanya muganda wange bena agambye bamuyitire gaadi muzabbibu kale Kabaka Gonja yagamba bamuyitire gaadi muzabbibu omumbejja yalalowooza nti ebintu byakuzannya omanye abaana aboola muliisa nnyo ebijanjala empiso ne mutamanya nti empiso yali kufumita ebintu by'okutta taata byabatiisa naye gaadi muzabbibu nalabika nti kwegamba ate yakiza abagaadi abalala abambowa abalala tebagenda kunzikira taata nga ndaba kyatya ekimbejja tuyita kalabalaba najja netumugamba zino ensonga kati omulangira abalangira baba bakwata mpula ye yagamba waki tutuyise kalabalaba ensonga zino n'azimanyako tuuse ku mutwe lwaki tuyita abakulu b'ekika ng'ate be bamu abakirimu so nno maama yali ategedde baani abali mu nsonga ey'okutta n'okwagala okugjawo Kabaka batwale ebibye abo bonna boyita bakalabalaba bakatikkiro baani bye baali mu lukwe ne bagamba nedda tunabyembalira netubaako wetutuuka kakati baatula ne bateesa tulina byetwakanyiza bwe bateesa balina kye bakkaanyaako muveeko ne bagamba kabayite omusamizi obudde obwo obwedda buli mu lubiri luli olwa Gonja kati bwetegereza ani okuva nedda omusamizi wa Gonja omulaba era kati ekiri mu Kabaka yagidde buli kiramu kyonna kittibwe Kabaka Gonja yagamba kimbagala kunsanyawo nakutwala byange kalabalaba gamba omulogo wange omusamize wange kalabalaba waffe izandabe nga batata wange akole emirimu myaka n'emyaka mulangira yagamba nedda sinza kukkiriza kulaba nga kitanga afa bw'ati ku lw'ebintu bye yeekolera ebyedda n'ebyedda byabanga by'amaanyi kati omusamize kyeyakola yagamba buli abadde mu lukwe buli nalumanyako natuula mu lukiiko nasiiya akagambo kamu nti afe ntwale eggaali ntwale ennyumba ntwale esitaka ntwale emmwanyi bakolebweko buli yali mu lukwe olw'okusanyawo Kabaka Gonja byatandika amaanyi ago ono obudde obwo mu Bwakabaka bwa Gonja yalina amaanyi maka va ku bino ebya muzabbibu bwe byagaana abalangira abaana ne bababuzaawo bano bonna baali mu lukwe wowe akamyanso manyi laddu emisana nga tiwayi nkuba n'emwetonya akamyanso omanyi bano bonna bavuka bonna baali mu lukwabo boolaba nga beegwanyiza bintu bya Gonja era nze nnima gusembayo yali alima gusembayo mbwagenda mu nnyumba mu lubiri kangire wano bwe mmala nja kuba nyumba ya mbuzi kubanga ate ngenda kufuna bya lubiri eno kanzimba kanyumba k'embuzi teyakazimbayo ekyali mu lubiri Queen baba era nga bwaba obwedda era ono gaadi muzabbibu yajja nti bannange ekiri mu bantu bo nga kika kiki kakkana
abali ku kkubo bafa, abali mu nnimiro bafa, abali ku mirimu gyabwe bafa. Muzabbibu yeewuunya ki ekigudde mu bwakabaka buno? Kakkana. Bamugamba nga kimu. Ayagala okukwebaza. Kakkana. Kola. Era kabaka ayagala okukwebaza byonna by'okoze. Bwe baba badde mu pulaani ey'okutta. Kyava amugamba buli gw'olaba afudde yabadde mu pulaani ez'okutta kabaka n'okutwala ebintu bye. Ayagala kukwebaza. Queen nze omuddu okumpa obwakabaka. Era n'amugamba kabaka agamba gw'oba odda ku Nnamulondo nti nze omukopi omuddu. Amatikkira g'omukolo gwo okukwasa obwakabaka. Nti tuyisigazza kuteekateeka matikkira ga mukolo gw'okukwasa bwakabaka. Kati ono ye Muzabbibu yoyo ye Muzabbibu owaleero. Eyo ye sitoole bweto bwe yali. byebyo omukulu w'ekika byabadde agezaako okutunyonyola oyo naye Muzabbibu yeerabira mangu kubanga Muzabbibu yali munaku ng'ataalumirirwa abantu naye bwe yafuna obwakabaka neyeejavaana Muzabbibu yeejavaanye bannange. Kati oyo ye Muzabbibu. Oyo Kingi Muzabbibu oyo ye Bolongoto mu olubiri lwa Muzabbibu kumbe si lulwe naye yali gaadi nga ewaabwe biri Jamaica yajjabuze okukola omulimu naye ku lw'omutima gw'omulungi bwe yataasa kabaka n'amutikkira. Kati yensonga lwaki ndowooza obwakabaka obwagonja omanyi nti bwatandikira mu Jamaica. Kyova olaba ne mu Jamaica eyo Muzabbibu alinayo obutuuze n'amaka. Kakati najja eno n'akulubwa Muzabbibu wabula olidde ebintu. Zuuliddwa naye era luno olubiri si lwamu. Kakati kiba kitegeeza kiti Muzabbibu bw'abanga luno olubiri abadde aluyina kuno. Naye ng'ate tabanko mu musayi gwa kabaka. Kitegeeza olubiri kwegamba abadde alutwala kugamba obwakabaka tebwali badde bubwe. Kakati mulina kunoonya musayi gwa kabaka gonja y'anaavaawa. Kati Prince tulina omukaka. Bwe kiba kiri bwe kityo obwakabaka bulina okusigalako nga bukyagenda mu maaso. Kubanga ate bano abadde ku baba tebalina musango. Tulina kaka mulangira atuule ku Nnamulondo. Bajja mutiikira nga si waawano kweri. Kituufu si waawano. Naye ate omulangira naye si waawano. Gamba. Tuba tuli awo omwana ono gw'otegedde. Ontwale ewaffe. Abanja maama ntwale ewaffe nze siri wa mu lubiri muno. Omwana wa boogere y'abanja. Naye anti siganye. Volongoto ali mu lubiri lw'omusajja bannange. Ne maama yakola volongoto gw'olaba ono yakola volongoto. Era kwegamba tiyazaalira mwana Muzabbibu mwana mulala. Anti Kato oli naye yali yagula ekifo lwaki tetugenda. So nno oli omwana Kato mbu yagula ettaka gye baali badde bagenda omwana gamba nedda. Nze ontwala wa kitange. Oli Kato naye nasembayo kubeera naye oli olunaku Shiri lwe yajja nga nkakasa bulungi nti nabo mu lubiri muno we babadde baagula ettaka baazimba. Kato yagula ettaka n'azimba baawona. N'omumbejja babiri baawona. Gundi Prince Boni naye anayagala okutwala maama we wa. Ate kati n'omulangira noono aliwo naye ayagala maama we ono kubanga maama ono tiyali mu byambi. Noono ono gwe baleeta obuleesi naye ayagala maama we. Kakati noono agamba nkutwala wa taata ate. Ogenda kola otya? Onookola otya? Mukazi wattu ne bimusobera. Maama. Ntegedde nga n'olubiri si lwa taata. Oba si lwa Kingi Muzabbibu. Ekyo nazimba eyo era mbadde nkusaba tugende. Ono agenda okujja ono nga yakolaakola dda agamba nga bwe tutegedde nti olubiri si lwa kabaka Muzabbibu luno. Nze mbadde ngamba tugende nkutwala ewange. Nono so omwana gwazalye dda amugamba maama ontwala wa kitange. Ewa kitange ebintu gye biri. Omanye olwalyo ekyalyawo. Omanye ekyalyawo. Abaana buli omwaka asika maama. Kale bba. Nono omulangira ono ate munnange maama wesi yamuzala ne kuba nti maama yamuyisa bulungi. Weetuli nolowooza byebyo ebya Muzabbibu. Best Entertainment Uganda. Bwekati bwekabadde naye munnange obiryanga naye waali bisesema. Volongoto mu lubiri season ebadde yakusatu bw'atyo abadde ayitibwa kabaka Muzabbibu. Ependi na fula film tubaagala nnyo mwebale mu bbongereeyo linda akaddako.